There has been a regime in Uganda since 1962 that is as brutal as the Museveni regime. No regime has killed more Ugandans in the history of Uganda like the regime of Yoweri Kaguta Museveni. No regime has tortured Ugandans like the regime of Yoweri Kaguta Museveni. It's very painful. Much as they castigate the regimes of Milton Obote and Idi Amin was president for only 8 years, and Obote even less. But Ugandans have had to grapple with the Museveni brutality for the last 35 years. It is a shame that yesterday Museveni was pretending to commemorate Archbishop Janandum, who was killed in the Amin days. But the same person has presided over brutality and murder. It is in this regime that Sheikh Muzata died conspicuously. It is in this regime that my clan brother Bishop Kagwa died, and it's not explained yet. And very many others are continuously being killed. Ladies and gentlemen, as we speak today, the regime is in overdrive, kidnapping, abducting people, many of them never to be seen again. There's every effort to communicate to Ugandans by the regime that they are powerless and they are alone. By arresting me with more than 100 others and handpicking me, taking me to my home and charging the rest, the Nubian Lees, the Eddie Mutwes and the rest, with illegal possession of firearms when I was the one leading that team. I was arrested with that team. I am their leader. But they took me to my house and charged the rest with illegal possession of firearms. There's a reason. They're trying to disconnect us. They're trying to isolate me and isolate Ugandans as well. You must be smart to see beyond these lies. Today, very many Ugandans are being killed. Just this morning alone, I got a call that one of our comrades, who was our polling agent in Rakai, Ewan Sendazi Paul, was abducted by plainclothes people. Only one of them, there were three. Two were in plain clothes but having AK-47 guns, and one was putting on military uniform. He took him away. Just yesterday, I learned that one of my close friends, and coming from the same birthplace, Kanoni in Gomba, a young man called Katamba Dixon, the son of Chinene and the grandson of Kuku, my neighbor, was abducted. He has not been seen again. Many others continue to go missing. The regime is targeting not only those that are close to me, but every Ugandan that has ever agitated for change, every Ugandan that is known to support forces of change, particularly the National Unity Platform. Ladies and gentlemen, the person killing your children is Yoweri Kaguta Museveni. The person ordering for the disappearance of your children is Yoweri Kaguta Museveni. And I am not lying, because he came out on national TV and confirmed that he has been the one sanctioning all these murders and disappearances. It's unfortunate that almost all institutions have died in our country. I know this is a matter of human rights, but I've informed you in the past, like I'm informing you again, that we have petitioned all human rights initiatives here in Uganda. We petitioned the Uganda Human Rights High Commission.
We went there, and the late Meddie Kagwa was blunt. He told me, because he grew up with me here in Kamocha, took me on the side and told me that he is powerless, he cannot do anything, the commission is powerless. In his words, he said, we are living in a military dictatorship. I reported to the commission after the Arua torture. We reported very many times, and yes, very many cases of torture and abuse of human rights. They couldn't do a thing. I must applaud him that he tried his level best. At least during the tenure of Meddie Kagwa, there was an effort to come and visit me when I was under illegal military detention. And yes, he dared to speak out, but most importantly, he spoke to me. And it got to the regime that he had revealed to me the truth. And he died. And up to now, we still question the circumstances of his death. As we speak now, all of you journalists saw the current head of the Uganda Human Rights High Commission coming out to condone the instances of torture and to speak as if everything is normal. So I want you to know that we can no longer get help from the institutions of state. The Uganda Human Rights High Commission cannot help you, it cannot help us. And that is why today we are going to petition the United Nations Human Rights Office here in Uganda. We know that this is an issue of the United Nations. General Museveni feels like Uganda is his compound, Uganda is his property. He has the right to pick and kill anybody at his will. He has the right to torture anybody, to murder anybody, but we say he does not. And that is why we are petitioning the United Nations. And we hope and pray that they will stand by the values that they've been espousing all along. This is a human rights issue. Uganda is a signatory to all the human rights declarations internationally, and we are bound to those values. The government of Uganda is supposed to respect the rights of the people of Uganda. But again, I must tell you, fellow Ugandans, that we are on our own. You are on your own. While we pray, while we hope, we must remember that God can only do for us what He can do through us. We are meeting with my fellow leaders to discuss and resolve what other steps we are going to take. But one thing that should be clear to everybody, that we shall take steps to end this brutality, to end these disappearances, to end the state-inspired murder. We stand with you, families. We stand with all of you, comrades. And I must also tell you that the security agencies are actually also using this opportunity to extort money from the families of the missing people. They go to them, ask for money, and ask for other favors. We will be coming to you to report to you what comes from the United Nations Human Rights Office, but also to report to you what comes from our mind, and to guide you, fellow Ugandans, on what will happen next. But one thing I want you to know is that we are not going to sit down in the face of state-inspired murder. I thank you. Katika mbyogere mu Luganda. Mwebale nnyo basebo ne banyabo. Baba mbadde ngezaako bannyonnyola nti bu Uganda kukyanga twefuga tewabangawo omulembe gujjudde butemu nga mulembe gwa Museveni.
tewabangawo mulembe bannayuganda mwe batemuddwa nga mulembe gwa Museveni, tewabangawo mulembe bannayuganda bwe babuziddwawo ng'omulembe gwa Museveni, wadde babeeranga batugamba nti emirembe gy'Obote n'Amini walingawo ettemu, naye Amini yafugira emyaka 8 n'Obote mitono, naye bannayuganda babonaabonedde mulembe gwa Museveni kati emyaka 35. Olunaku lwajjo namulabye nga yeefumba n'abantu be yabadde nabo nga beefudde abajaguza olunaku lwa Archbishop Jana Nduumu eyatemulwa ku mulembe gwa Amini. Muli ne neebuuza oba Museveni talina nsonyi nga mulembe gwe mwennyini mwe mufiiridde abasajja nga Sheikh Muzaata nga paka kati enfaaye tennannyonnyolwa. Mu mulembe guno mwennyini mwe mufiiridde Bishop Kaggwa ow'e Masaka ng'empaaye tennannyonnyolwa. Ne bannayuganda bangi nnyo abafiiridde mu mbeera bwetyo. Eddembe ly'obuntu lirinnyiddwa nnyo, bannaffe bangi babuziddwawo, bangi bakyagenda maaso n'okubuzibwawo. Njagala obategeeza nti omuntu atemula abaana bammwe si mulala ye Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Omuntu alagira okubuzibwawo abaana bammwe si mulala ye Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Bino mbyogerera wano era mbyogera nga ndi confident. Ababadde bakyakibuusabuusa mwamulabye ng'avuddeyo n'ategeeza ensi nga bwe yalagira okutemula abaana bammwe, nga bwe yalagira okuwamba abaana bammwe, era nga bwamanyi gye bali, newankubadde ate ebitongole ebimukolera omuli ekya poliisi n'amagye ne minisita w'ensonga ez'omunda bo babadde beegaana okuba akafaananyi nga minisita w'ensonga ez'omunda yeegaanye tamanyi bantu bamwe gye bali abawambibwa, ng'omwogezi wa poliisi agambye tamanyi bantu bamwe gye bali, ng'omulala omwogezi wa poliisi aze n'agamba enamba ezitabeerako namba puleeti n'annyonnyola mu ngeri enyooma entegera y'abantu. Naye ate bosi waabwe n'avaayo n'akakasa nti yeyalagira okutemula kw'abantu bammwe, nti era yeyalagira okuwambibwa kw'abaana bammwe. N'olw'ensonga eyo mwenna buli omu agambe munne, ffenna tubeere nga tumanyi nti tewali muntu mulala alagira kuwamba abantu baffe okuggyako Mwami Museveni. Ekyo nno kimenya amateeka era kyongera obbalaga nti eno gavumenti kati etufugisa omudumu gw'emmundu tekyagoberera amateeka, kubanga mu mateeka omuntu ne bw'aba bamuguddeko omusango bwe bamukwata bamutwala ku poliisi, amateeka agakkiriza bannamateeka be n'abasawo be n'abafamire ye okujja omulaba. Ne mwenna temunalaba ku bantu bammwe bangi nnyo mukyabanoonya, naye yaze n'ayogera amannya gaabwe ng'abamanyi. Bangi nnyo tubadde tukyabanoonya paka muganda waffe Selector David bwe bamusesema oluvannyuma lw'okusaawa embeera, era yategeezeza nti bangi nnyo bali eyo, bangi babatemula ne babasuula eyo, bangi babasibako mayinja ne babasuula mu nnyanja. Gwegwo omulembe gwe tulimu. Ebyo byembagamba bya ddala, byembagamba biri mugenda maaso ku bantu baffe nga Museveni yabiragira. Byembagamba mubiraba nti ne bw'ofuluma wano ojja kulaba ezo emmotoka za drone nga zitambula teziriko namba plate. Byembagamba tebiri mu myaka gya 7, tebiri mu mulembe gwa Amini, biri mu mulembe gwa Museveni olwaleero, biri mu mwaka 2021. Eyo yembeera gye tulimu olunaku lwaleero. Bangi mujja kwebuuza nti lwaki tetugenze mu bitongole eby'eddembe ly'obuntu ng'ekitongole ekya Uganda Human Rights Commission. Naye njagala obbajjukiza nti oluvannyuma lw'okututulugunya mu Arua twagenda ne tuwaba omusango mu kitongole kya Uganda Human Rights Commission. Twawandiika complaint, twawandiika okwemulugunya kwa mirundi mingi nga tebatuddamu. Gwekuba akafaananyi ekitongole ekiri wansi w'amateeka ekirina okwanukula omuntu eyeemulugunyiza ku ddembe ly'obuntu okuva 2017 paka olwaleero. Naye era yali akikulira kati omugenzi Meddie Kaggwa ye yali w'amazima, yantuukirira n'aŋŋamba talina kyasobola kukolawo kubanga amagye ge gatufuga, talina kyayinza kukolawo kuba bino si byagoberera amateeka.
era nafuba okubaako kyakola okusinga ate kati abaliwo olwaleero, kubanga eno enfuga ya Museveni egenda eyongera kwononeka. Eyaliwo bw'aba yali munafu atazzeewo aba munafu okusinga. So Mwami Meddie Kaggwa bwe yatutegeeza amazima agali mu nsonga eyo, era ne bamanya nti atutegeezezza Mwami Meddie Kaggwa naye yafa mu nfa etaategeerekeka. Mwena mumanyi bwa gye yali essaawa ntono nnyo nga tanaddusibwa mu ddwaliro na kufa mu ngeri ya kibwatukira. Bino mbyogera kubanga ge mazima. Ensonga lwaki bakwata abantu bonna bonna abanneetoolodde, eyo si nsobi, ekyo kigenderere. Jasi olwaleero ku makya nfunye essimu nga bantegeeza ti omu ku mikwano gyaffe era eyali alaba ebyokulonda kwaffe, omwami gwe bayita Sendazi Paul, bamuwambi amakya galeero ku ssaawa 10 ez'okumakya. Abantu basatu nga bali mu ngoye za bulijjo naye nga balina emmundu AK-47, n'omu ku bo ng'ali mu yunifoomu y'amagye baze ne bamuwamba ne bamukuba ne bamutwala. Ebyo bibadde Rakai. Olunaku lwajjo nategeezeddwa nti omu ku bannaffe gwe twakola naye era omuwagizi waffe Lukulwe e Kanoni naye yawambibwa, omwami gwe bayita Katamba Dickson. Bangi ku be bawamba bababuzaawo, ate abo abakola mu bitongole birina okuba ebikuumaddembe ne bajja nga bagezaako okujja ssente mu famire zaabwe. Bangi nnyo. So mujja kutubuuza lwaki tetugenze mu bitongole ebyawano ebyeddembe ly'obuntu. Njagala obategeeza nti ebitongole byawano biremeddwa okutuyamba. Poliisi ya wano tesobola bayamba. Amagye ga wano gakozesebwa kutulugunya na kutemula bantu. Ekitongole ekya Uganda Human Rights Commission tekisobodde tuyamba. Kyetuvudde tusalawo era nga mbategeeza nti olwaleero essaawa zino tugenda kutwala ekiwandiiko ekyokwemulugunya mu kitongole ky'ensi yonna, ekitongole ky'amawanga amagatte eky'eddembe ly'obuntu awo e Kololo. Tumanyi nti Uganda yemu ku nsi eziri wansi w'ekibiina ky'amawanga amagatte. Era mwenna mumanyi nti abo abafuzi ababadde beefudde ab'ekitalo Bakina Gaddafi n'abalala okubakakkanya abannansi abo abadde batemulwa abatirimbulwa badde balina okuyambibwako ekitongole oba ekibiina ky'amawanga amagatte. Yensonga lwaki ensonga yaffe kati esusse ku Uganda Human Rights Commission etasobodde tuyamba. Era mwenna mwali mulaba akulembera ekitongole ky'eddembe ly'obuntu ekya Uganda Human Rights Commission ng'avuddeyo gye buvudde mu kulonda, wakati mu kutemula abantu, wakati mu kulinnyira eddembe ly'obuntu, naye ng'alinga awagira ebigenda maaso. Era tusuubira ekitongole ky'amawanga amagatte eky'eddembe ly'obuntu kijja kuba ku nsoloboto gavumenti ya Mwami Museveni. Naye njagala obategeeza mikwano gyange nti essuubi erisinga lirimu mmwe bannayuganda. Tuli ku lwaffe, muli ku lwammwe. Ekyo njagala buli omu abe ng'akimanyi. Era kye tulina okukola okwetaasa, ffe tulina okukikulemberamu abalala batugoberere. Bino byonna tubikola mikwano gyange si lwakuba tuli banafu. Gino emitendera gyonna tugiyitamu kubanga tuli bantu abakkiririza mu mateeka. Era bino byonna bijja kumala gaana tulyoke tubabuulire ate siteepu egenda okuddako. Naye njagala obategeeza tetugenda kutuula ng'abantu baffe batemulwa, ng'abantu baffe bawambibwa, ate nga tumanyi ababawamba. N'olw'ensonga eyo bassebo ne bannyabo tugenda ssaawa zino okutwala ekiwandiiko kino ku office y'ekibiina ky'amawanga amagatte ekola ku ddembe ly'obuntu awo e Kololo. Mulimu ebbaluwa nze kennyini gye mpandiise ey'okwemulugunya ku lw'abantu baffe abangi abawambibwa n'abo abagenda maaso nga bawambibwa. Tugenze kutwalayo Mwami Museveni kuba oyo Museveni mulaba kwekyanga naye si w'amaanyi nnyo nga bw'alowooza. No, si wa kitalo nga bw'alowooza. Era naye tugenda mutwalayo.
tutaddeko n'ebifaananyi eby'abantu ebyo bye tufunyeeko ababuziddwawo nabo gye batwalibwa. Tutaddeko n'ebifaananyi ebyabo abatemuddwa. Tutaddeko n'ebifaananyi n'amanya ebyabo abali mu malwaliro. Tutaddeko n'amabaluwa ag'enjawulo agawandikiddwa Mwami Museveni okuva mu bitongole eby'enjawulo okwetooloola ensi yonna. Tulage nti ensonga yaffe si ya lwali wabula ya alaali. So njagala obeebaza mikwano gyaffe okubazaamu amaanyi n'okubasaba obutapowa. Mwebale kubeera abantu balamu naye ate mweyongere okubeera abagumu mikwano gyange. Tetutudde nammwe temutuula. Tujja kuba tubategeeza ekiddako Mukama nga yembezi waffe. Mwebale nnyo mwebalire. Njagala mpozi nga sinavaawo, waliwo omu ku bamaama abasajja bangi be basinze okwogera, naye tewali muntu asinga kunyigirizibwa nga babuzizaawo omwana we nga maama. Maama kayogere wano kana akazindalo kawa. Maama munamulaba? Mama yogera. Batabani bange mwenna namwe mukoze tubirabira tubyagala naye omwana wange bamubuzaawo James Katabazi James banange omwana yali ayagala nnyo ng'ayagala naŋŋamba maama nze wano wendi wenjagala naye bw'oŋŋamba natembireka sijja kubireka ate maama ebyokola ebyo nange sibyagala nemugamba emyaka gyange gyegyo nga nonda Museveni kati kulungi nange kalulu ngakuwadde ngawegwe ndi maama kambe konze kale tata wange bamutiira mu lutalo oli naye kati saasoma esawa yaleero nange njagala bikyuka abaana bange basome konze kale konze ne kati sooka oddukemu bajja kukunoonya. Omwana yaŋŋamba nze sijja kukkiriza okudduka masimo gekuwa yagaduka kuba nfiiriddwa nnyo ekinene konze kale naye keera nnyo maliiri kati bana bakuyingirawo abanaakulaba naŋŋamba kale mafuneyo ozukusoga enze konze taata ŋŋenze tunula bulungi konze kale ate twala peeni konze njitutte. Bwe natuuka ye yali alondesa omuwala naŋŋamba maama manyi ogenda kutikinga konze simanyi wawana yandaga wa pepe niŋŋamba lwaki oyazo naawe ogenda otikinga konze kale nagenda nseka nga nsanyusa niŋŋamba bannange kyekyo nentikinga bulungi ngenda okubula omwana wange essimu nga teriiko okumukubira essimu nga teriiko ninkubira banne nibaŋŋamba bamututte kati ababodaboda babo bagoba patro bamututte naye etubuliddeko ekibuye konze kale banaye nkoze nti ŋŋenze yeegasenyi nibaŋŋamba kati maama ogenda kulaga oba nga ŋŋende ku poliisi bagaffe tetulina muntu wano niŋŋende kireka nibaŋŋamba maama titumuyina ffe ngoma waffe mbeera mpereerwe nintuula nibinsobera banange simanyi omwana wange bagyali naye kubanga bamutwala ate nga bamukute wano neno tibamukasuka kuli kubanga bali bamumanyira bamunoonyako nabeera nga beekwe anamu ebiri nabula bagati banne banoonya batambula eyo yonna etibamulaba oza bannange mukiwulidde oyo tebamutwalira mu droni tebamutwalira mu motoka gye batamanyi bamutwalira ku patro naye paka kati tanaddamu kulabika. nakati Jacqueline mpereerwe omwana wa Katabazi James nga abeera gasinga Museveni nze ng'omwana wange wakitawulira gyendi batawulira nze namba omwana wange ebyo bigwe
kubanga siraba lwaki atulemerako ate abaana baffe ne banga babuzibwa bwe bati. Ane muzikirize empeeyo n'omukyalo ono abantu buli omu ayagala okukozesa guno omukisa okusitula eddoboozi eri omuntu eyabula. Mama jangu wano tapiro amanya agange Mutwala Kasolo n'engambera Busaabala. Omwana owange bamukwata okuva Lukuli, bamukwata ne mukwano gwe Sonko Richard. Babasanga Lukuli nga waliwo abatimba ebipande bya NRM nga bo bayimiriddewo. Drone yava eri netwala abaana babiri mu Desemba nga 8. Na buli kati omwana wange munoonya buli komera yonna bangamba tebamulina. Nsaba gavumenti ya President Museveni etuddiza abaana baffe kuba yebalina. Tewali muntu mulala alina baana baffe. Omuntu waba takuwagira tekuba musango be bateekawo okulonda batuwa abaana baffe. Chala Martin Museveni bannayuganda baagala obawo abaana baabwe. Matovu Dennis ne Sonko Richard babajja Lukuli. Nyaba abaana balina emyaka 23. Nga bankwatira bawange amazika kyemyezi 3 kyanga bamutwaye bamujabugolola bakusanga atuddeawo nga talina kyakula naye si kiwa ky'omuntu okuwagira kyagala kiyinza omukwasa. Ndekera abaana 3 sina kyakubaliisa bambi banyambe banziriza omusajja Bannange agenda Museveni omwami wange bamukwata nga Desemba ebikoloni wakolera bangamba abamukwata bali muleya naye tetumanyi omwami wange bamutwala wa. Tugezezzaako okunoonya buli wamu Nalumoso Vincent abuze yandekera abaana 3 mpangisa. Tuli mu bulumi obungi Museveni tuyambe otuwa abaana baffe okuwagira gw'oyagala si musango. Bwe tubanga tuwagira mwami Bobi Wine tutulina musango. Mwebale nnyo bannayuganda bannaffe tukyali ku mutendera ogugoberera buli tteeka. Twagala buli mutendera tuguyitemu naye nga twagala obategeeza titukyali bakakamu era twagala nammwe mugoberere amateeka. Mwami Museveni twagala bannayuganda bannaffe kubanga toli Katonda. Bwe babanga amateeka gabavunaana mubajeeyo mubateeke mu mateeka. Ekyo bwe kiba kiganye bannayuganda nabo bajja kulaba ki ekijja okuddako. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Very much, Ben. n'abalala bangi essaawa zino batwalayo ekiwandiiko ku kibiina ekirwanirira eddembe ly'obuntu eky'amawanga amagatte. Weewaawo wetwolekedde. abasigadde batutemako babakama baabwe babagamba yo BBS etulaga n'ofuna era bwesigira wano ndabira ddala nga tetujja kubifuna bulungi abaana bagatwala tebabakkiriza gatuma ngagaza kimuligezaga BBS Wanje? Hello. Nsaba kuyita. Ogenze wakaye? Bakuwe namba yange mugamo yake. Thank you, friends, those that have been watching.
that is the situation at the headquarters of our party, National Unity Platform. And yes, our team is taking a document to the United Nations offices that is in Kololo. Oh my goodness, let me bring you this. Yes, President, we are filming against Motokemu. Bwekityo bwekiri baganda bange maziga merere maziga merere sesansi tufuneka boda yes katusoke tujja President wa Dembe akiriza bannamawulire ayagala abantu be bakubetiya gaasi ayagala mbeera nzibuzi bwegendewo babadde mulabye red block already weziri gobagoba ku mmotoka y'omukulu number plate. Omukulu tumutuuseeko olaba sitandi anaye emoroka y'omukulu muganda wange ojja tukoona omukulembeze ali omwo tugenda ku atubeere wakatisha moroka eriko kya UN kya human rights saawa zino Kololo ekitwala ebitebe mu nsi yonna ekiraga okulaba nga mwami Museveni tumuteekako ng'abantu bonna bayogedde nga mulabye abakazi abakaabye abaana abataata abakyala abazadde abakazi na buli omu nkumulabye akaaba saawa zino pulezidenti owaffe yali muno neera tugenda kulaba nga President owaffe yeewandikidde ebbaluwa agambye bino byasusse ow'omulamuzi oba byasusse mu Museveni kubitwa bano bonna naba bubikkerere banne nabo buli kugundi omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yatudde awo tulaba era tugenda yes God help us kituufu Katonda agenda kutuyamba I believe genda ku Kololo kitebe kya human rights okulaba
Kyagulanyi Robert Center. Robert Kyagulanyi Center Musero. Ono yeebasa apanga alina amayinja naye yeebasa. Ready block military anti babeerako nga babeera abakwe bali kuno bagambe ba RPC DPC bagiso bagambe shame upon you amaato gazze buli kimu kiri clear and we are ready. Okwagira Robert Kyagulanyi Center mu si musango weewa waawo kubanga tutuuka and you step on the other side. Yes, that is the UN Human Rights Office in Kololo. Yeah, the president of the National Unity Platform, our president-elect Kyagulanyi Ssentamu Robert, has moved with the his deputy president, that is the Honorable Lina Zedriga from the north, and then I can see other deputy presidents, that is Jolly Mugisha from Western Uganda, our spokesperson Joel Osenyonyi, and very many other MPs elect of NUP. They are already at the offices. Yeah, from the back I can see our honorable elect, that is our MP Mwadanku Nyingi, one of the lawyers very cool election petition. Then Nyeko Deli Kimulengira Wali, Katangale Julius, our General Secretary David D. Lewis Lubongoya, and very many others. They have been told by that guy you see there holding a gun to hold on
for a few minutes, and the entire thing is going to be guided. Tuwakimanya okwekwata essimu tezuuminga. They are on Prince Charles Drive, Kololo. Prince Charles Drive. Plot 24. No, you can come. They are, yeah, cars are passing. Yeah, they can open. We've not even entered outside. Just Tulaba military emabega. Military. Ono maaso gikyolinga omubbi. Yeah, the gentleman you see on the right holding a baby, that is the Sanders Paul, who was abducted by 3 men, 2 in plain clothes and 1 in a military uniform. They were all armed with the AK-47, and he was picked from his home, that is in Rakai, Kamukalo, in a town called Kamukalo in Rakai, today at 4 a.m. in the morning. Those that have given in the news have reported severe beatings the gentleman got from these guys before he was taken away to an unknown destination. Just know that very many others are experiencing the same, only that a few capture media attention, and of course a few disappear for good, as in since 2019. Our brother John Bosco Chibalama, the gentleman you see there, ever since he was kidnapped, that was way back in 2019 in June, up to today, no one has ever heard from him again. And of course, just like I said, very many others that we actually don't get to know about because they do not maybe capture media attention and all that kind of a thing. So the president and his team are already at the offices. The military, of course, is in heavy deployment, just like you can see. Let me give you this. This is live from the Human Rights Office. This is live. Just see what's going on. Chasing away each other. This is the live. This is the United Nations Human Rights Office in Kololo.
And whatever you see is live. Military teamed up with police and other security units, beating and chasing away each and every one. The president and his entire team. That is the situation. That is the situation at the Human Rights Office in Kololo. Whatever you see is happening now, live. Whoa! Whoa! Mama nyabo, sogove. Banange mwe. Basebele nyabo. Embele gaze. Mama. Wowe. Kwe. Omusajja wa munyarwanda. Oba mukibanange. Mama. Agambe agala w'abantu basatu. Wowe. Mama. Bakubye nnyeko omubaka wange kiboko. Nabyo omubaka wange nga atalantuka. Yimirira boy motoka yimirira oli akulita. Bagambye adafiri nnyeko omubaka wange azikuddemu. Oli bamukubyemu. Nnyeko omubaka wange oyo atambula bamuwaddemu. Mama. Abo muwala. Ne batangi. Omwala azikuddemu. Mama. Nyeko yeye mulabide emotoka ne batukuba emiggo human rights ko nyini wetuso okulopera eggwanga kati wano werituuse motoka yona bagikubye ne batukuba kuba emiggo emikono kyonna kino bagimenye eggwanga werituuse weewo ku human rights wetwandibadde tujja okuwaaba ate bwe bajja ne bakolera ebujjo ng'ensi yonna yonna eraba eggwanga werituuse tebagala na kubalopa tebagala bintu bya mirembe eggwanga werituuse weewo eggwanga abasajja be batuuse abasajja abanamagye bavuddeyo ne batukuba emiggo ne bajja ku mmotoka ne bagikuba nga batugamba tuveewo kikuba eggwanga werituuse tusazeewo okukozesa peaceful means zonna naye abasajja bagaanye amanya nze honorable Nyeko Derrick omubaka wa Makindye East Omulonde atubadde ba mirembe ne tuvaayo naye oluyingidde emmotoka bwe tuti abasajja bavuddeyo ne batukuba emiggo ne baddira n'emmotoka yennyini ne bagikubaako yonna labayo mmwe emmotoka gye bakozeeyo omubaka emmotoka ya honorable Nyeko ndowooza girabe laba gye bagikoze yeye basajja omusajja munyarwanda yeye omulabiddewo akugambye I want Bobi Wine and others 3 natandika okuba kibo kuba kubye honorable wange banange labayo honorable Nyeko bwatyo wakubiddwa yonna bagikubye emmotoka eyise Nyeko bamukubye and they were pushing us by force. It is so long that the nation has decided to go, the military has decided to undress itself. When people have come peacefully and they have waliwo akago kabadde nakako akabatune drone ejaberamu
Girabe. Nozagala kidnapping. Yeah, whatever you see is happening live. Those are the drone cars that the military, the police, and other security units use. Those are the cars, the one you see they use to kidnap our comrades. After beating up each and every one, just like you see the car, how they've smashed it with batons, they've beat up each and every one. Now they want to kidnap our friends, our comrades, who have escorted our president to... This is actually happening outside the human rights offices in Kololo. This is Uganda. And then you wonder which kind of madness this is. Omwami agambye atya ku gwe byowulidde oyo abadde mugga abadde muna Uganda asajja ndoza trends hizo babi mbaba ndazizo zambo drone. Those are the cars to kidnap our comrades. Ndozo girabo lababa eno drone mukama owali abanwanyirizi b'eddembe wenyini basobodde okutukubira ne battery yange egenda kuggwako ate nga lunaku olwaleero luzibu battery egenda kuggwako mukama katonda ane drone zize aboneka nokwebereramu Allah abazina bakusikira awo eggwanga lyaffe ffenna tuwerekera pulezidenti waffe waffe alise mulova netutafunamu nansonyi kugamba nti human rights banakirabo batya senga wabawo embeera bwogera ab'ebyokwerinda paka nakati bigenda maaso mu Uganda bakyalemereddwa okuvaayo okukola nga bannayuganda bwe yandiyagadde. Tuli mu kwerekera pulezidenti waffe ku nsonga ez'okuwamba abantu naye kisusse nti ne mu lugendo mwennyini mulaba poliisi tusazeeko bakkiriza bantu kuyitawo onalebo omu wali katiba mmotoka onalebo nnyeko ndikandideti mulamba kansala makindirwa nekyennyamiza nnyo kubanga ab'ebyokwerinda abanditukuumye batuzibikidde bannange ozamulaba bongera amagye mbeera bwetyo bweri naye ffe tubagamba we are non-violent tulina buzibu na muntu yenna we are non-violent nga pulezidenti watuusa oba otufa we are non-violent tetuli violent bannange mutusabire yogera agala kutukuba kiki ya tetuli violent anange simanyi byakwogera nange Allah
abo bali kwambala balinda order from Mukama Katonda. Embeera nno embeera ezibu. Abampuliriza sharing bannange tubadde tugenze ku Electoral Commission, tubadde tugenze ku UN Human Rights, naye embeera eziwo. Omusajja azze ndowooza mumulabye ku kamera babaddeko nnyeko bamukubye emmotoka ne bagyasa yonna. I don't know, embeera etandise nno okuddugala era kyensobola okugamba we are not safe. Waliwo wanene abali negative nti tereza kamera. Jangu nkuweemu okwatemu. Abasibo ne banyaba bampuliriza bayinza okulondamu abantu ba live, bayinza okulondamu nnyinza okuvaako, bayinza okutulondamuko for security reasons. Leka nsooke nveeko kuba ngenda kugikwata, ngenda kuddako naye ngenda kozesa Rob Dab style naye nga embeera etandise naye ng'embeera yeddugadde. Embeera mbi kusooka enfunega. Shafiq. I'm a guest of the UN. A police officer is telling me I can't go there. You have no right over that place. No right. Kasiri wala. Kumese kwa batawandi. Kabale bano. Yosola ba. Bajireza.